Abaana basatu babadde bazanyisa ekintu ekyefaananyiriza akatunda nga balowooza nti Katunda era babadde bakisamba n'okukinyiganyirira mu butanwa omu n'asikamu akantu ne kitandika okuleeta omukka bwe kye bataategedde nti kyabadde kyekuusa ku bbomu. Bagenze okulyanga ekintu kibwatuka okutuuka awo nga ndaba omukka gunyooka waggulu nga n'enjusi girengera ne tudduka ne tutuukawo. Eno kutuka unga kulika alajana na wanisoto. Mnyambe, mnyambe mpa mazi. Mungi weka mazi mfa. Inga, chitufu chile nti, siwa, si chaba tujiu nti, nti bomu ba kubie, baji kubie bukubi, te ya kubidua bukubwa. Siwa kubine kutuka patu wa kusoteo. Katushua pizengo ye. Ntibuli chintu chora bacho natu mekuchita scrap. Tuwe kengere katibuli chintu. Tuloperewo mu bw'obuvunaanyizibwa twafunye information ku mwana yasembeyo okufanga abulidde ku munne omwana yagambye omugenyi yajje waka naleka akantu yabeerawo ennaku ezi ennaku bbiri tebaamuwa mwana tetumanye oba Katunda yakaleka nga yeerabidde oba yakaleka lw'ekigendererwa kabadde mukwano gwako nnyini kamugamba nti ekintu ekitukubye kibadde mu nnyumba kijje mu nnyumba eyo naye omwana w'emyezi 10 yasoso kwata ku kintu kino nga kijja mu nnyumba odong payas ye yasobodde okuddusibwa ebbombo ngera twagala obulamu bwe busobole okutaasibwa kyannaku obudde babadde busaasaana omwana ono naye n'akola ki n'amira omukomusufu tugezaako okunoonya byonna ebisoboka okulaba nti tutuuka ku kinyusi kyennyini kiki ekyavaawa ani yakireeta era kyabadde kikadde oba kyabadde kipya. Bereza okwanga zezino bombo ezaali ez'omuntalo ziri ez'emabega ekyakazirwawo kiraga nti teyina kakwate konna na bino ebiriwo kaakano abantu bano oyo ngoye yetulisizza mu baasi kubafunza kugamba nti bagenda kunkwata waakiri kangende nfe n'olwekyo bannayuganda mbagumya nti ab'ebyokwerinda bakola kyonna ekisoboka.